Uganda Cranes okutuka kuluzanya lokusunsula mu lusemba yokwetaba mu mpaka za chani za kamalizo etimbu dabagenya ba South Sudan ku goal 5 kwemo nga Delikis Bambi atebeke mu na Rwala nga Paul Mchele za musiki datebye dala zone nya nagenda no mpira Kati Uganda Cranes iseo kumugate kwa goal 5 kwemo oluvannyuma lw'oluzannyo lwa soso okugwa amaliringa teri alengedde katimba kamu ne juba nga kati Cranes yakutunkane Rwanda muguna asala wagenda mu mpaka za chani za kamalizo omwaka gujje Kenya bo aba Rwanda bawandudde mu Tanzania guno gwe gubadde mpira gw'omutendesi wa Cranes Micho ogusembyeyo mu mitambo gya Uganda okuva lwe yakwata enkasi mu mwaka gwa 2013 SCV la ikilabu yaleeta Micho mu Africa mu mwaka gwa 2010 n'agitendeka okutuuka 2008 era nga leero mupiira gw'ogusembyeyo abadde ayambadde tulaka suuti za langi za SCV la eza bulu ng'akabonera kasima vile yamuleeta mu Africa ng'omupiira gwe dayambudde mu tulaka suuti eza bulu n'asigala mu nzirugavu era nakwata jaketi enzirugavu n'ajiwa mu kubali ku mikwano gy'enfanve mu SCV la Simon Nsubuga ng'amanyiddwa ennyo nga Mirako Namalere ne mu lukiiko lw'abamawulire Micho yatudde nga bw'alina olukiiko lw'abamawulire okulangira mu butongole nga lwakubeera ku Sheraton Hotel lunaku lw'enkya next 48 hours maybe less than 48 hours no I will call all the people that are my friends those no it was press conference is that because all journalists are your friends look I couldn't convince you with my presence maybe with absence I could Micho yayambye Cranes okwejja kechi kweche miaka 39 nga tezanya mu mpaka za Africa za kama hizo we yazanye mu zabadde Gabon mu January w'omwaka guno kitegezeddwa nti addayo mu club ya Orlando Pirates mu South Africa giyatendeka ko mu 2020 okumale bangi lya mwaka gumu gwokka ngaddayo olwendagaano ensava gye bamuwadde abamu ku Micho basonzeeko okumuddira mu bigere kuliko Sam Simbu atendeka Sofa Park ye Kenya ko Ibrahim Chiria atendeka club ya URA